ya surati Yusuf okulaba agamu ku makulu agali mu bigambo bya Allah tabaraka wa taala byatubuulira mu ssuula eno ku kyafaayo kya nabbi we ow'ekitiibwa Yusuf alayhi salatu wassalam. Mulundi oguyise bwe twakoma nga Yusuf alayhi salatu wassalamu baganda be abazizzaayo n'okubawa oluvannyuma lw'okubawa emmere gye baali bazze okusaka ne ssente n'azibaddiza n'abagamba omulundi ogunaddako babeere nga bajja ne muganda waabwe oyo ayitibwa Binyamin gwe baali baleseeyo. Tulina okwebaza Allah tabaraka wataala olw'ekyengera nga kino ekyokutuula nga tusomako ku durusi ku bigambo bya Allah netumanya Allah kikyatugamba, kiki Allah kyeyali ayogerawo mu Quran. Bangi ekyengera kino tebakiina, eduniya yabamalawo, abalala essaawa zino basimbudde amamotoka gaabwe naye nga jjaamu agenda bakwata tebasobodde kusaala magalibi neisha tebajasobola gisa. Naye ffe wetuba tusobodde okusaala ate ne tusoma ate neisha ne tugisaala, ekyo ekyengera ky'amaanyi nnyo era tulina okukyebaliza Allah n'okumusaba akitukuumire atulekerewo akaaganya mu bulamu bwaffe akanaasigala nga tukyasobola okubeera nga tumusinza Allahu subhanahu wa ta'ala. Bangi baganda baffe twali tuwangala nabo mu Uganda ne bagenda mu nsi ez'enjawulo gye basuubira nti yeeri akalembereza, naye bw'oba oyogera nako nabo bakwewuunyisa okugamba nti oluusi ejjumaa emuyitako, oluusi tamanya kisiibo kyatandise, ate ebya ddala sangagamba aa ebyo ate sibiina byafa. Nolwekyo tulina okwebaza Allah tabaraka wataala olw'ekyengera ekyokutuulako mu bifo ebisinga okubeera ebirungi mu nsi. Nabbi yagamba nti ahabu lbiladi ila llahi masajiduha, ebifo ebisinga okubeera ebirungi era ebyagalwa ennyo ewa Allah mu kibuga kyonna we kibeera gibeera misikiti. Kitegeeza n'abantu ababeera mu misikiti be bantu Allah tabaraka wataala baabaasinga okwagala. Twakoma ku aya eyokumeka Sheikh Omar yenkaaga mu ssatu. Yusuf alayhi salatu wassalamu ng'amaze okubagamba nga bwe mbagambye baddeyo ku mulundi oguddako babeere nga bajja ne muganda waabwe gwe baali baleseeyo ayitibwa Binyamin. Allah agamba bwe batuukawo ewa taata waabwe baamusaba Binyamin abeere ng'amubawa bagende naye babeere nga basaka emmere esingako ku ebyo gye baali baleese omulundi ogwo, kubanga ne Yusufu alayhi salatu wassalamu yali abataddeko akakwakulizo nti omulundi guno oguddako bwe mutajja na Binyamin sigenda kubawa mmere. Bwe batuukayo Allah agamba qala hal amanukum alayhi, muzeeyi waabwe bwe baamala omubuulira ebyo yabaguuza n'abagamba hal amanukum alayhi illa kama amintukum ala akhihi min qablu, abaffe ddala mbeesige ku mwana oyo nga bwe nabeesiga ku muganda we olubeeberye. Amakulu omwana wange mulaba ali seefu bwe muba ogenda naye temuumukole nga bye mwakola muganda we olubeeberye. Jukira ku ntandikwa y'essuula Yusuf alayhi salatu wassalamu ye yali omwana osinga okubeera omuganzi ewa taata we Yakubu. Ne bamusalira amagezi baganda be ne bamuggyawo mu ngeri ey'okuba nti baamusaba taata waabwe bagendeko naye azanyeko alunde babeere nga bamukomyawo, naye ebyembi tebaasobola kumuzzaayo. Kati mu kifo kya Yusufu Yakubu nazzaawo Binyamin muganda wa Yusufu bwe baali bagatta maama, era nga oboolyawo ye yali omukulu ku Yusufu, kubanga Yusufu
senida kwa ibnu kathiri yali omuto kati nabagamba abange mbesige ku mwana wange ono nga bwe nabesiga ku muganda we ne mutamukomyawo naagamba fallahu khairun hafidha Allah ye mukumi asinga obulungi wa huwa arhamur rahimin atera ye musasizi asinga abasasizi bonna ekigambo kiyabaddamu oluvannyuma lw'okumusaba bagende ne Binyamin kati bakumiwa waka bazze n'emmere ey'abantu kumi gye baali bagenze okunona e Misiri nga bazze ewaabwe e Kanaan Allah kanti walamma fatahu mataahum bwe baasumulula emigugu gyabwe gye baali bagenze nagyo egy'emmere wajadu bidaatahum basiŋŋaana nga ssente zaabwe ze baali batutte okuguzisa emmere oba kyonna ekyamaguzi kye baali batutte okuwaayo buli omu kye yali alina nga kyatutte okuwaayo bamuwe emmere basiŋŋaana nga ruddat ilayhim nga bibaddiziddwa amakulu buli omu yagenda okusumulula nga omugugu gw'emmere ye nga ssente ze yawaddeyo bamuwe emmere nga zennyini ate asiŋŋaana baazimuddiza mweziri mu gugu bazisibiddemu qaalu kye baava bagamba ya abaana taata waffe ma nabugi ate kiki kye twetaaga ekirala ibunu kathiri yagamba nti ma nabugi baada hatha ate kiki kye tunoonya kye twagala ekisinga oluvannyuma lwa kino okuba nti emmere bagituwadde ate ne ssente bazituddiza kati kiki taata kye twagala ekisinga kino nabagamba yusufu yazaamu essente ezo ze baali bazze okuguzisa emmere oba kyonna kye baali bayesa okuguzisa emmere yakizaamu mu migugu gyabwe olw'ensonga bbiri twagamba ensonga esooka yakwatibwa ensonyi n'alaba nga si kyabuntu okujja ku baganda be ssente ez'emmere ng'ate famire ye yalaba nga si kyabuntu kuba nti baganda bwe bajjako ssente olw'okuba ogenda obubawa ekyokulya n'agamba baganda bange sobola bajjako ssente ekyokubiri yusufu yatya n'agamba nti bwe mbaleka ne bagenda olw'obwavu okusinziira ku mbeera gye bambudde gye balimu bayinza obutasobola kudda nga tebalina ssente ze bagenda kuzza bayinza okukwatibwa ensonyi balidda batya nga tebalina ssente ne babeera eyo enjala neebatta ne babeera eyo ne bafiire n'agamba nti akasene kanzi baddize babeere nga bamanyi nti aa tugenda kuzizzaayo batuweemu emmere endala oba tugenda kuzizzaayo tumunnyonnyole nti amuna essente zo mwazituwa ate nga bwe twali tuzireese Allah tabaraka wa taala agamba qaalu ne bamugamba ya abaana taata waffe ma nabugi haathi kikye twetaaga oluvannyuma lw'okulongoosa kuno kwennyini omusajja atukoledde kino emmere agituwadde nga bwe twali tuginonye ate ne ssente azituddizza ma nabugi haathihi bidaatuna mugandizoza ebintu byaffe bye twatutte bennyini ssente zaffe ruddat ilayina bituddiziddwa wanamiru ahlana tuleke tugende tusakire abantu baffe wanahfadu akhana era tukuume ne muganda waffe wanazdaadu kaira bairi twongereko n'emmere eyeetikkibwa eŋŋamiya oba endogoyi wano ki kye baali bategeeza wanazdaadu jukira baali kkumi be bagenze nga buli agenda yusufu yamuwanga emmere ekigero ekyetikkibwa eŋŋamiya nga kyekigero kye bawa omuntu era baalinga basuubira nti buli muntu bamuwa ekigero ekyo alina kudda luvannyuma lwa mwaka kakati ne bagamba nti aa kataata tuleke omusajja alongoosiza gye tuli ne ssente zizina azituddiza tuleke tuddeyo tusakire abantu baffe emmere wanazdaadu kaira bairi twongereko n'ekipimo ekirala ekyetikkibwa eŋŋamiya makulu kye banaawa muganda waffe Binyamin amakulu ababadde kkumi kati tujja kujja nga tuli kumi n'omu nga twongeddeko kaira bairi omulengo oba ekipimo ekirala ekyetikkibwa eŋŋamiya kyebagenda okuwa muganda waffe agamba wanamiru ahlana wanahfadu akhana wanazdaadu kaira bairi twongereko ekipimo ekirala
ekitikibwa engamiya dhalika kairun yasir ekigambo ekyo baakifunula emirundi ebiri dhalika kairun yasir oluvunula olusooka bagamba ekyekipimo kitono nnyo ku muganda waffe asobola okyetikka nga baali bamusaasira nti oba taata wayinza okutya nti kijamukaluubirira nayoga nti aani baba ekyekipimo akisobola yasiru kyangu kigenda kuba kyangu ku ye okwetikka teweeraliikirira abalala ne bavuna nga nti ne bagamba dhalika kairun yasiru olwo olusaka lwe tugenda okusaka n'ekyo ekipimo kigenda otuweebwa ku mulundi ogwo kigenda kubeera nga gamba embeera nnyangu nnyo egenda twanguyira tugenda kwanguyizibwa embeera tetulina buzibu bwe tugenda kufunamu dhalika kairun yasiru wegamba olwo olusaka lugenda kubeera lwangu nnyo lugenda kutwanguyira tetulina buzibu bwe tugenda dufunamu naam allah agamba qala taata waabwe yakobu bwe bamala omugamba ebigambo ebyo byonna yagamba lan ursilahu maakum mu butuufu sigenda musindika nammwe omwana oyo sigenda mubawa lan ursilahu maakum sigenda mubawa hatta tu'tuuni mauthiqan min allah okutuusa nga mumaze okumpa endagaano wakati wange nammwe eva ewa allah mauthiqa yendagaano oba withaq endagaano kiki yali ategeeza wano mumala kuba birayiro wakati wange nammwe bwe mba mwagala mubawe mumala kulayira buli omu mummwe nga buli omu avaayo alayira allah tukakasa omwana tugenda kumuzza kyeyagamba nti qala lan ursilahu maakum sigenda mumusindika nammwe hatta tu'tuuni mauthiqan tusanga mumaze okumpa obweyamu n'endagaano n'obukakafu minallahi nga buvira ddala wa allah lata'tunnani bihi timujja kumunkomezaawo amakulu mumala kulayira kubanga okulayira wakati uwo ne allah abaatukulembera abalongoofu baagambanga nti bwe bujulizi obusembayo omuntu wamala okukulayirira allah toddayo mugamba ekintu kirala kyonna era kyobola abdullahi ibuni umaru bwe bamugambanga okulayira ng'alina ekintu ne wabanga yabadde ku mazima ng'oli agala kitwala nga mugamba kitwale sisobola kulayira allah olwekyo ekintu okulayira allah kyekinene ekisemberayo ddala sisobola kulayira linya allah olwekyo nga gamba twala wakadhalika era olaba ne imaamu shafii yagamba ma halaftu billahi sadiqan au kadhiban imaamu shafii yagamba nti wallahi nze sirayirangako linnya lya allah sadiqan au kadhiban oba ndayira oba mbadde njogera mazima oba bulimba oli kasa ngamba layira nga kikomaawo nga ne waba yali ku mazima nga gamba sisobola kulayira linnya lya allah kubanga okulayira allah kyekisemberayo ddala oluvannyuma lwa allah ogenda kugamba ki sisobola kulayira era kyobaolaba omuntu bw'atunda ng'alayira nabbi yagamba ebimu kubijjamu baraka mu maali z'abantu ye muntu okutunda ekintu ng'amala kulayira wallahi sifunako wallahi nfunako ebiri ssatu wallahi nkuguza lwakuba oli musiraamu wallahi la tolayira ya akhi tolayira wallah tolayira olaba ne ali buni abi twalibi radiallahu anhu yudhikaru anna fi zamani kyogerwa nti ku mulembe gwe ali buni abi twalibi yali atambula nga ava mu lutalo olumu diraa ye engabo ye bet proof oba kino kyeyakozesanga ekyuma ekitangira amafumu nekimugwako bwe kimugwako omusajja omuyudaaya atali musiraamu n'akironda bwe yakironda n'akitwala kati ali ibuni abi twalibi ne bamugamba engabo yo oba bet proof yo oba ekimu ku byokulwanyisa byokozesa mu ntalo twakirabyeko omusajja gundi omuyudaaya akirina n'agamba mukakasa nti ye n'agamba nti mumuleete ne bamuleeta nga ddala kiina n'agamba tugende wa kaadhi omulamuzi atulamule jukira ali ye mukulembeze naye ate yali yateekawo kaadhi gwe bayita shuraih al kaadhi
oyombyafayo byobulamuzi basahaba n'abaddako y'omu ku balamuzi ab'ensi eno bwebakyasinze okutendereza oyo gwebayita Shuraih Al-Qadhi yalamula ne basahaba n'abalamula nga kibalamula bagamba kyekyo kyalamudde era Ali yamukozesa ku mulembe gwe n'abaddako oluvannyuma lwe paka lwe yafa abaga tewali gwe tuyinza kulonda atali oyo mu byokulamula kitegeeza yasoma amateeka ag'okulamula mangi n'agasinza ne basahaba nga yali tabia Shuraih Al-Qadhi era ebitabo bingi nnyo bamuwandikako lisaaki ezo ez'enjawulo oyo musajja Shuraih Al-Qadhi omunoonya ku neeto ojja kumulaba bamwogerako Shuraih Al-Qadhi n'amateeka ennamula ze abazungu ennaku zino baabikozesa ebigambo bye yakozesanga mu kulamula amagezi ge yakozesanga mu kulamula efatawa ze Shuraih Al-Qadhi kati imaamu omukulembeze ye Ali awaabira omusajja mu Yudaaya ewaani ewa Qadhi banaebwe mba nkubuuziza ekibuuzo nti bwe guba mulembe gwaffe guno kulamula ki kw'osuubira okuva mu kkooti eyo ndowooza naawe okulabye tokulabye pulezidenti yaawaabidde omusajja ate nga sina sina munnansi naye pulezidenti yaamuwaabidde wa ssaabalamuzi oba osuubira ki ku musa ajibula omusango ogwo ndowooza olabaliza ti naawe oziraba naam nange zendaba ezo zolaba ezo Qadhi Qadhi ono yeyamulonda oba kisegedde Amir Mu'mina yeyamulonda namuwa ekifo kya ssaabalamuzi kati ate yatuteyo omusango nga pulezidenti yenna bw'alonda abalamuzi ab'obukiiko bwaki ne bwetyo bamulonda kati naye laba okulamula okwoli Shuraih yagamba bugambi nti nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankara albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankara fennamula yaffe y'obusiraamu agamba nti ekintu kikye nga Ali bw'ogamba nti kikyo leeta bujulizi obulaga nti kikyo oli gwe basanze n'ekintu ekyo mu mukono mu busiraamu munamula yaffe gwe basanze akiina eshariya egamba kikye okutuusa nga gwe omaze okuleeta obujulizi obukimugjako kuba kiri mu mikono gye era ye bw'obulwa obujulizi gwe nga toleese ibula bugamba nti kikye ye bamugamba bugambi walyaminu ala man ankara ye alayira bulayizi naga wallahi kyange nga biwedde ye tebamusaba nga aleeta lisiiti wakigula wa ani yali ayina wawa tewali era munnamula yaffe y'obusiraamu singa omusajja omuwe emmotoka akuvuga emu nga yiyo n'akuvuga n'akutwala ku kkooti n'awaaba naga nti ssebo omulamuzi ono akayanira emmotoka yange Qadhi waffe musiraamu agamba bugambi kimu owange gwe ssebo leeta obujulizi obulaga mu mmotoka nti yiyo ono tebamubuuza azze agivuga tebamusaba wadde ekintu kyonna teeta lisiiti ki kuba yazze agivuga yalina n'ekisumuluzo tebamusaba kintu kyonna bagamba kati gwakayana nti iyo gwe oyina okuleeta obujulizi bwe bukubula nga bamugamba layira emmotoka yiyo ngagamba wallahi yange genda twale kigambo kira kati ne Ali radiallahu anhu oli omusajja yayina engabo naye ensi yonna neegimanyi bonna basahaba bagimanyi ne batabiina bagimanyi nti ya Ali naye ye agamba alamula agendera ku kigambo kya nabbi si byabantu mbi be bamanyi wahatta bw'oba osoma kitaabu Al-Qadha okulamula okwaffe musiraamu waliwo nabasala ge baleeta ne bagamba abaffe hal yaqdhi Al-Qadhi biilmihi Qadhi mu busiraamu bamukkiriza okulamulira ku kyamanyi kikye bategeezamu ekyo emmotoka nsobola okuba mmanyi ya Ibrahima ettaka mmanyi lirye nga nange nkimanyi naye ne bandeetera omusango ng'onaamuwaabidde Umar Qadhi bamukkiriza mu shariya okulamulira ku kyamanyi nti ettaka lyali yatata wa Umaru yaffa nange nali mbeerawo ne balisikira oba agenda na principles za kulamula wano watudde mu ntebe okuddamu kuli kumu alina kulamulira ku principles za wano si byamanyi munange mmanyi nti ettaka lya Ibra banga ebyo tubimanyi kati n'abantu bonna baali bamanyi nti engabo yaani ya Ali naye Qadhi yatudde mu ntebe amugamba Ali leeta obujulizi obulaga nti engabo kiki yiyo oba eno gundi dira Ali n'amugamba munnange
sirinaayo bujulizi okujjako mpuzi mutabani wange Hassani ya weninayo yasobola okujja naawe obujulizi kubanga mu bujulizi osobola okuleeta obuwandiika oba abajulizi bakusaba abajulizi babi leeta abajulizi nagamba munnange sirinaayo kujjako Hassani kangende muleeta naamuleeta nagamba mutabani wange ono gwendeese awe obujulizi Qadhi Shuraih al-Qadhi manchi yaddam ya mugamba Nabi sallallahu alayhi wasallam ya gamba obujulizi bw'omwana ku mukadde we tebukola genda oleeta obulala nagamba luno lubaze namugamba sirinaayo omulala abajulizi baweddeyo kubanga abalala basigadde baana namukyala bengenda okuleeta ate obujulizi obugobye tebukola obwo namuga kati mukama we tukoze tutya namugamba bw'oba oyagala okutwala engabo okukakasa nti yo layira namugamba layira Allah Ali yagamba ekigambo kimu yiye sisobola kulayira Allah lwa ngabo agitwale aga sisobola kulayira linnya lya Allah lwa ngabo agitwale njimuwadde yiye Subhanallah Ali bwe yamala okukola ekikolwa ekyo omusajja omuyudaaya n'agamba bwe kuba nti kuno kadhi kubanga kati kusawa ekyo yakatyemula namugamba sisebe engabo yiyo gitwale musajja n'agamba bwe kuba kuno kwe kulamula kw'obusiraamu ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah eni engabo ya Ali si yange ali nagironda bulonsi atwale engabo ye nayingira obusiraamu yatula shahada yayungira obusiraamu naga bwe kuba kuno kwe kulamula okuli mu busiraamu kuno nga bwe nkulabye la kimala okutegeera nti eno yeddiini entuufu n'agamba engabo ya Ali si yange kyekituufu agitwale awamu n'ekyo okubanga kadhi yabenkanyankanya mu ntuula kyeyasooka okwewuunya omuyudaaya oyo kyeyalaba yabenkanyankanya mu kutuula Ali teyamuwa kifo kya njawulo kya bukulembeze yamwenkanyankanya nono natula no natula nagambe ekyani akikola ne bakwenkanyankanya n'omukulembeze mu kutuula nga gwani nagamba nze nsiramuse ne Ali radiallahu anhu nagamba obwanga osiramuse nojjayo n'amazima bwe gatyo nange engabo njikuwadde lillahi taala gitwale nagimuwa nagitwale ithan katabakulembera tebaali tebasobola kulayira linnya lya Allah mu bintuntu bwa buntuntu okulayira nga kyekisembayo olinga ne bamuga alayira tasobola kukkiriza ng'alayira ki agazisirayira ebyo afo niwe ne waffe kulayira abantu bamala okulaba ng'okulayira tekunoga ne babakwasanga ne Kulaani kale kwata ne Kulaani nga balaba ng'okulayira okwereero okutanoga mala kukwata Kulaani omala kukwata Kulaani n'olyokulayira ne bakakasa mbu byoyogera maki mazima kati wano bano baabaali batya Allah gyolaba baleeta okulayira ng'ekigambo ekinene nnyo wano kyeyabagamba ye teyabasabayo kirala n'abagamba lan ursilahu maakum sigenda muleka kugenda nammwe hatta tu'tuuni mauthiqan min Allah okutuusa nga mumaze kuleeta birayiro okuva ewa Allah lata'tunnani bihi timugenda kumunkomezaawo mwe munaalayira nga kiwedde agamba illa okujjako ayuhatwa bikum nga waliwo ekibeebulunguludde nekibazingako mwenna ne muzikirizibwa awo siina mutawaana illa ayuhatwa bikum al ihatwa kwekintu okubasalako mwenna ihatwa yekintu okwebulungulula okujjako nga mugudde mu buzibu mwenna ne mubatwala awo wenzikiriza kibiniyamini naye yagenza wakiraba illa ayuhatwa bikum kujja nga mufunye obuzibu mwenna obubeebulungulula ne bubatuusaako omutawaana ne mugenda falamma atawhu mawthiqahum bwe baamala okumulayirira ebirayiro byeyayagala qala allahu ala ma nakulu wakil n'agamba allah ala ma nakulu kwe bemwogera wakiru ye mweyimirizi ye muyima waffe kwebyo byonna makulu tumutaddewo nga yekabala byonna ye mujulizi ye muyima waffe kwebyo byemwogera amakulu allah yamanyi obutuufu bwe kyemwogedde waqala kyeyava abakuutira n'abagamba ya baniya baana bange
لا تدخلوا من باب واحد مبكوتيرا بمبا مغيندي مصر nga muyingira mwenna bwemba muyingira ewa kabaka oba mu lubiri mwenna temuyingirira mulyango ogumu abalala ne bagamba yali abategeeza mwenna temuyitira mu kkubo limu temuyingirira mu mulyango ogumu mwenna nga muyingira awali abakulu oba abantu b'emisiri oba mwenna temuyitira mu kkubo limu nga kikyatya nabaga nti wadukhulu min abwabin mutafarriqa muyingirire mu miryango egyenjawulo mutafarriqa nga gyanjawulo buli omu ayingirire wawe temuyingirira wamu wama ugni ankum min allahi min shay naye ebyo byonna wadde mbibagambye siina kyengenda kubagasa wa allah singa anaabaasazeewo okubaako ekibatuukako sina chenyiza bata asolo yu yemba gamba naba gamba wa ma ugni anukum min Allahi min shay ina ilhukumu illa lillah kubango kura mulo kusemba yu tawaliyaku ina ukujako Allah alayhi tawakkaltu nze gwe nesidamide wa deviyo nambi taddeo yemba gamba mkolechino mkolechino na nesidamide Allah wa alayhi ateri Allah faliyatawakkali mutawakilun buli yene yesidamida jaba yesigamira abesigamira bonna kirungi gye babanga besigamira Yakubu wano abamayibagamba lwashi abagamba okuyingira miryango egyenjawulo olw'ensonga nti abaana be yabatiirira nti bayinza abantu b'emisiri okubakuba ekiiso kubanga baali baana bawanvu baali baana balungi baali basika akasaayi ka muganda waabwe Yusufu era nga bwe nabagamba omulundi ogwayita emabegako bwe baayingira awali Yusufu yennyini yabalaba nga baawukana ku bantu b'emisiri ng'alaba bano banjawulo era byebimu ku byamuyambo bategeera nga si be bamu ku bantu baamanyidde kati baali balungi baali balina emibiri minene baali balina kale ey'enjawulo ennyo ku bantu b'emisiri kati n'atya ti abaana bange bayinza okutuukibwako ekiiso ne bakosebwa kubanga ekiiso alainu haqu ekiiso kya mazima era nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba singa waaliwo ekintu ekisobola okusooka kadari ya Allah ku muntu kadaru ya Allah nga waliwo ekisobola ekisooka la sabaqathu alain yagambye ekiiso kyali kisoose olw'okukosa kwakyo amakulu singa waaliwo ekisobola okukyusa puroguramu za Allah nga Allah yagera ojja kufa ku lwa mukaaga nga waliwo ekisobola okukyusa okufaako ku lw'omukaaga kyalibadde kiiso ng'oli bwakutunulira bw'ati ku lw'okunooba mu ttaka nga tosuusaayo kubanga ekyo ekiiso kya mazima kikosa kiyingiza ensolo mu seppiki ne bagirya ng'omuntu agitunuddeko bw'ati kiyingiza omuntu mu kabuli oli amutunulidde bw'ati omuntu asobola okulwala nga yakedde mulamu ow'ekiiso bw'aba amutunulidde kati yatya Yakobo abaana be bayinza okukosebwa abantu ab'ensaalwa abamaaso amabi nagamba walamma dakhalu min haitsu amarahum abuhum bwe baamala okuyingirira awo taata waabwe yabalagirira bwe baayingira nga taata waabwe yabalagirira ma kana yughni anhum min allahi min shay tekiina kintu kyonna ekyo kyekyabagasa ku kugera kwa Allah ma kana yughni anhum ekyo tekiina kyekyabagasa min allahi okuveri Allah min shay'in mu kintu kyonna kubanga ekigendererwa ekya Allah kyo kyali kyakuba nti Beniyamini ayina osigala eno kati ate ye Yakubu ayagala omwana addeyo ne baganda be baddeyo kati ekyokuyingirira mu makubo ag'enjawulo oba miryango egy'enjawulo tekirina kyekyabayamba illa hajatan fi nafsi Yakuba qadaha okujjako ekyetaago ekyali mu mutima gwa Yakubu kyokka kyekyasobola okutuukirizibwa kyetaago ki ekyokuba nti abaana be tebakola ki tebatuusibwako kiiso ekyo kyokka ekyo kyokka kyekyasobola okutuukirira Allah agamba wa innahu la dhu ilmin kubanga mazima ye Yusufu la dhu ilmin ye taata we
لذو علم يننني كمانيا لما علمناه mwebe bitwamu yigiriza makuru yali amanyi butya bwayinza okusigaza muganda wadde bali bakoze embeera yonna yayina okumanya nga ye asobola okusigaza muganda olwairi mu Allah gyeyamuwa walakina akthara nnaasi naye ebyembi abantu abasinga obungi la yalamuun tebamanyi ye wapanga n'apanga nga aloza amaze so nga alina kukulembeza kugera kwa Allah na kumusaba Allah atuukirize ebyo byaba apanga walamma dakhalu ala yusufa بما روكو ينجرا أولي يوسف آوى إليه أخاه يزا مغاندا وجاري آوى إليه أخاه يزا مغاندا وجاري نامقوا مجفوبا نامقوا باقاما آو نامقامبا زي مغاندا وو يابودا توتيا تويدا لكيدا ولي سيفو وطوسي إذا وغيندا سيغالا وانو تويدا لكيدا ebyo kusigala wo sigadde wo tya ebyo bindekere ndoze ulabe sanywa ndoze ulabe sanywa obini yamidi diyafuna ne atenga yamuga toba bulira bana tafsira kan toba njaga kigambo kyo nagusire Allah ulabe otya mu state house omukuru akubya akama tibalabo nabona nabayise na ina badde njagala gwe Osoko kwa ntoba soke kubirani simu muganti akajinka kubye kubirani ononyo omuntu akuli ku mutima gwo bosoko kutegeza kensonga zo nanzi gusiza kati eh ogenze wo mkuru Allah kati ya mugamba ebyono sigalotya gwetofayo ogenda sigala wano nanti qala yagamba inni ana akhuka nze muganda wo يوسف يا ولا فلا تبتئس بما كانوا يعملون توتيربوكا اوليبيو بيبالينغا باكولا ابيكوروا بيبالينغا نايغازي باكولا توتيربوكا توغوا مسو توناكوالا اوليمبيرا جوزو ايتام باغاندا بافيجي بازي باكولا فلما جهزهم بجهازهم اراكتي ناباتيكيرا تيكيرا واج باليت بازي Nenga kumurundi guno bagamba Yusufu yabatakako mu kifo ekyenjawulo ne batuula n'ayogerako nabo nga tanaba kubasiibula awo n'agenda nga babuuzaako era ng'omugezi alabika kati bwe yagwa mono mu kifuba n'abaleera yagenda n'oza era bagwa mu kifuba baleme kubaako kye balowooza badde ono gumwalimu akagambo ke yamwokya akamumegereza kakati فلما جهزهم بجهازهم ويمالوا باتكرا تكرا انتوارا ياوي جعل السقاية في رحل أخيه ناتيكيش كوبوشي ممغوغو وامغانداوي يغام بابميري قبل يوم جاني قبل مبميرا قاتيو نمغانداوي نابا غام ممغوغو ممميري بياتوارا متيكيم ويشكوب ابن كثير ابن عباس قتادة رحمهم رحمة الله تعالى عن الجميع بقى ما بقول نشارش كوبو تا جولد يوسف يلاج كوز سانغاش نيوسا تبي وكذلك نوكو بيما بيالين غاي نبي أبيما نجلاش أبي ميسا كتنا بقى ما أبالين زبي انتي ايش كوبو ايش مشتك مغوغو غويو نبأش تكام نبأش سبيدا بليومو نيتيكا نبأش سيمبلا بقى ما لوك سيمبلا ثم أذن مؤذن أرفنيما أها مؤذن ينازينا إذا كتجزا التعريف يوكو أذينا الأذان كتجزا هو إعلان بدخول وقت الصلاة أكوولا تعود بالصلاة وقزيتي بتوس هو إعلان كلانجيزا علام بدخول وقت الصلاة هو الأذان بكورة مكوزا باكورة بسازي توبد بالصلاة بقزيشي بتوس كوازينا ثم أذن مؤذن أرفنم مكوزنا كورة أيتها العير أبانجم وابجيندا بين توالا العير كارفان أبانجم بكونفو يجيندا أبانجم بسيم بدي يوسف بغانا با يوسف تبالي بوكا
bajja n'abantu ab'enjawulo okuveekana ani tebaali bokka bajjanga n'abantu ab'enjawulo nemakubo mulimu ababeeyungangako kati konvoy yali y'amaanyi abaddayo bonna bagenda ate bakwata ekkubo limu n'okubeera seefu baali balina kutambulira wamu mu kibinja jjukira ebiseera ebyo Allahu akbar ebiseera bw'obinyumyako weewunya n'okwewunya abantu abo baawangala batya weewuunya ebiseera ebyo ebisolo amakubo waliwo obutambi bwebatera okuteeka ku mikutu ennaku zino ne bazzaayo Uganda emyaka 95 emabega bwe mbutunulira neewuunya n'okwewuunya naye nga bannange la ilaha illallah paka bakulaga paka weyali efaanana eyo mu myaka 95 emabega otya n'okutya noga ng'emiti sibu weegiri buli kimu la ilaha illallah naye kati olowoozaakyo ku mirembe gy'abannabbi abava mu lutalo batambulira mu nsiko batambulira mu binnya mu biwonvu ebisolo ate okubeerangako seefu batambuliranga mu gulu batambuliranga mu gulupu kati omukowoze n'abakolanga nti abange mwe abagenda abali mu gulupu innakum lasariqun mazima mwe muli babbi mubbye Allah mwe abagenda mubbye qalu ne bagamba wa aqbalu alayhim ne bakyuka ne batunuulira ono eyali abakoola ne banne baali nabo ne bagamba maatha tafkidun mubuliddwako ki tuko tuteekako ogugambo ogunene bwe kiki babuzeeko maatha tafkidun mubuliddwako ki mulyoke mugambe nti tubbye qaalu ne babagamba nafkidu suwaa almaliki tubuliddwa ekikopo kya kabaka olaba Yusuf kabaka kabaka tubuliddwa ekikopo kyani kya kabaka Yusuf yafuuka kabaka subhanallah mukulu munene ya ali waggulu era kyobala bagamba mu tafsiri ya Ibn Kathir naye nsomamu wiiki yagwa yagamba Yusuf lumu yali atambula ku mabbali g'ekkubo nga waliwo omukyala n'agamba Allah wa kitiibwa eyafuula omuddu kabaka olw'okumutya ate n'afuula omulangira omuddu olw'obutamutya Yusuf yafuuka munene olw'okutya Allah olw'eddiini ate abaali abawaggulu Allah n'abafuula bawansi olw'obutamutya ebifo byonna ne bibavaako ne biweebwa Yusuf alayhi salatu wassalaamu kati Yusuf alayhi salatu wassalaamu afuuse kabaka munene ali waggulu ne bagamba nti walimani jaa bihi himlu ba'ir anaakireeta ekikopo ekyo oyo yenna anaakireeta himlu ba'ir tugenda muwa ekirabo era ekyenkanankana ng'emmere eyeetikkibwa engamiya amakutu genda muwayo kapikaapu k'emmere akalala anaaba akiina anaakituleetera wa ana bihi zaim ate nange ku kyo zaimu nze muyima ku kyo amakulu nze garanti awo Yusufu yabananga nti ekyo ku kyo kyebagambye omuwa nze garanti nze garanti wekyo ekirabo kyebagenda omuwa anaatuleetera ekintu ekyo era bamanyi bajjawo mu hukumu nti okulanga okugamba nti anaaleeta kino ŋŋenda muwa ekirabo bwekiti kikkirizibwa mu busiraamu okulamula kwafuuka obusiraamu qaalu kyebaava bagamba baganda ba Yusufu tallahi tulayira Allah laqad alimtum mukimanyi bulungi okuva emirundi gyonna gye tuzze tukolagana nammwe emirundi gye tuzze tujja wano ma jiina linufsida fi lardi tetujjangako kwonoona mu nsi yammwe tetujjangako kubeera bwononefu mu nsi kukola bwononefu mu nsi mu kitundu kyammwe muno ma jiina tetuzze linufsida fi lardi kuteeka bwononefu mu nsi muno wama kunna sarikin ate tetubangako babbi baba baali baana bannabbi badde baabangamu obuntu obutonotono bw'abantu naye baali tebalina miza ekyo wama kunna sarikin tetubangako babbi qaalu ne bano ne babagamba abali ewa kabaka fama jazauhu kibonerezo ki kyetugenda okumuwa kubanga ekigambo jaza empeera yustaamalu kikozesebwa ala lkhayiri washar ku kirungi n'ekibi yonna ebeera mpeera kikozesebwa ku kirungi n'ekibi era kinga thawaabu kikozesebwa ku kirungi n'ekibi lwakuba abantu oluusi bakitwala ne kigenda ku saidi emu ne kiwangula
nebasinga kimanyire eyo kiringa omusuiba nechigamu musuiba kisobola kozesebwa ko kirungi nechibi wa inkana kad gulli bastimaluhu ala ashari ni wakubada abantu basinga kitwalira ku saidi eyo ekibi ma aswabakum min hasanatin okuguba musuiba ekyo nekirungi kyemba mukoze eki kyemba mfunye naam kati nabagamba kati wanti tuvunula mu mpeera wabula tuvunula mu kiki tuvunula mu kiki kibonerezo kalu ne bamugamba ne babagamba famaja za uhu kibonerezo kiki tumuwa inkuntum kadhibin bwemba mwogedde bulimba nga ddala mumwe mulimu abbye kalu ne bagamba jaza uhu kibonerezo ekimuweebwa empeera emuweebwa jazaa'uhu empeera yoyo man wujida fi rahlihi oyo asiŋŋaaniddwa ng'ekikopo ekyo kiri mu mugugu we fahuwa jazaa'uhu ye yennyini yakisasulira ye yennyini yakisasulira ate ng'okwo kwe kulamula okw'abantu ab'e Kanaani okuva ku mulembe gwa Ibulahimu bwe kutyo bwe kwali kuva ku mulembe gwa Ibulahimu mu shariya ya Yakubu n'abaddako bonna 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 kyalinga omuntu bwe bamukwata nga abbye ye yennyini gwe batwala n'afuuka omuddu ewooyo gwabbye n'asaavinga okutuusa ekibonerezo lwe kiri ggwayo kati ya Yusufu yali mugezi nnyo yayagala okulamula kwewaawe wali kwe abaakozesa kubanga kwe kwali kutuukiriza ennyo kyayagala yakyobera wa innahu lazu ilmin lima allamnahu yali mumanyi kwebyo bye twamuyigiriza yali amanyi ajja kuyitawo atya ebyokusigala wano bwe tofaayo bindekere egirimu yali agikola ki agirina era ng'agimanyi kati agamba kyava babuuza nti musango ki mpeera ki oba kibonerezo ki kyetuwa omuntu asiŋŋaaniddwa n'ekikopo ekyo singa tunaakikebera nga mwe mukiina nabo ne bakatyemula ne bagamba kaalu jazaa'uhu empeera emuweebwa oba ekibonerezo ekimuweebwa man wujida fi rahlihi oyo yenna asiŋŋaanibwa nakyo mugugu gwe fahuwa jazaa'uhu ye yakisasulira kadhalika najizi zalimin fe bwe tutya ewaffe bwe tusasula abalyazaamaanya ewaffe bwe batya abalyazaamaanya bwe basasulwa nga tabagamba nti mukomeewo nno nga bonna bakomawo nga bayitukula emigugu nga bonna bagissa wansi allah agamba nti fabadaa bi awiyatihim n'atandikira ku migugu gy'abali abalala yava ku giri egy'abali kubanga abakutandikira ku gwono bayinza omumuttahama bayinza omumutema naye ategedde ata nti guli kiri omwo kyeyava atandikira ku giri abalala ekkumi najja ng'akebera nga buli gwe bamala olaba tetwagambe kituli babbi olaba fetwagga kituina kikopo nga omanyi bwotuuka mu mibugu mwenda newoobeerago oyinza ah naye baleka tebalina bagende naye yatandikira ku gy'abali gumu ku gumu gumu ku gumu emigugu kkumi n'agikuba wali nga gyonna temuli nga bonna bagamba olaba mukama waffe kati kabula wi'aai akhihi nga tannatuuka ku mugugu gwa muganda we ثم استخرجها قربا من أليوكا شجا ناشي فرميا من وعاء أخيه ممغوغو أغوى مغاندو ناشي فرميا ناشي جام نغا أما كل باتوكا كم غوى مغاندو ناغوى زو قسم لباتي ناكو تشكوبو كوي بالابا كذلك ويشتو كدنا ليوسف بتواصل ليوسف قراني twamusalira olukwe olukkirizibwa shara ma kaana liyaakhudha akhaahu yali tasobola kukwata muganda we kumusigaza fi diini lmaliki mu nkola eyali efuga eno emisiri mu bwakabaka gye yali ali fi diini diini ye shariica ye tariika yenkola yali tasobola kusigaza muganda we kubanga ebyemisiri ate ekibonerezo tekyali bwe kityo tyomuntu bwabba asigala kyokola yayagala akozese kulamula kweri nga kwe kumuyamba allah nga bwetyo bwe twamusalira amagezi ma kaana liyaakhudha akhaahu yali tasobola kusigaza muganda we fi diini lmaliki mu nkola eyakabaka eyeeno
illa ayyasha Allah okujjako nga Allah ayagadde makuru kwali kwagala kwa Allah narufa'u darajati man nasha tusule dala oyinaga tubatwagadde wa fauka kulli dhi ilmin alim nabuli waguru wa mumanyi waliyo omumanyi qalu wa maloku kijjayo bonane betunulako uyo mna atunula ku munne ne batunulira omwana nga amazogwa musiba qalu kati kyebava bagamba abo bazze wabali begeyamu iyasriqa bwabanga Binyamin yabbi kitufu fakad saraka akhu lahu min qablu ndaba ni muganda we yali mubbi ninge bibabyogera abayimiridde maaso bwati bali naye eh tebamanyi nti ye yiye muganda we kisi kipya ni muganda we nyo liyabula yali mubbi bundaka jakabika mubbi bumulondodde iyasirika wabanga bi fakad saraka akhu lahu min qablu ne muganda we yali muki ne muganda we yali mubbi akasayika mulondola Allah akbar tubula bibisere bimu abatu gamba okuwasa mu families ennungi ez'abantu abalina eddiini zisalimu mize kituufu emize girondoola abantu bwe tulaba ne ku nabbi Isa alayhi salatu wassalaamu Maryamu bwe yamuzaala n'amuleetera babano Isiraira baga ma kaana abuuki muraasawi wama kaanati ummuki bagiya taata utabangako mwononefu ne maama utabangako malaaya kati omwana omujjewa olaba bamuzaayera ma kaana abuuki muraasawi wama kaanati ummuki bagiya taata utabangako muyaye ne maama utabangako mwezi omwana omujjewa tegeza emisaayi olusi girondoola kati ne bano baga nti ati tukyewuunya nnyo waababbye ne muganda yali mubbi Allah agamba fa asarraha yusufu fi nafsihi yusufu naakimira naakikukulira mu mutima gwe naye ngaawulira kimuduguda ngaawulira kimuluma naakimira fa asarraha naakyekizisa yusufu fi nafsihi mu mutima gwe naakisirikira walam yubdiha lahum naatakibatulira naatakibagamba kigambo kiki asirikira Allah yakitubuulira era singa Allah yakitubuulira naffe tetwali kitegedde kubanga yakisirikira Yusufu n'akimira kigambo kiki Yusufu kyeyasirikira kyekino ekiddako yagamba mu mutima gwe qaala yagamba antum sharrum makana ne bantu mmwe muli babi antum sharrum makana ne bantu mmwe muli babi wallahu a'lamu bima tasifun ne Allah kastaya singo kumanya ebyo bimwogera nakita naye we kube munga gwe presidenti amajego noga ina obabuli kimu autosala ko nebya ale bidirira ebisatu wado yakala bana nebya ale muzinge ko wonna bonna narufenya kitalia ne Yusuf yakola ki yakisirikira kyobola bino bye bijja okuba nti bifuula Yusufu okumutuusa ku bulungi buli omu bwe yamutendako bino nga bino byolaba bye bifuula Yusufu okuba nti yafuuka mulungi kungulu ne mutima nga ku mulembe gwe tewali amwenkana bulungi nga mutima gwayina mulungi nnyo n'omubiri nga Allah yamuwa mulungi kuba kati bw'obeera gwe mu butuufu era weerwanako awamu n'ekyo nga Imam al-Qurtubi yagamba Yusuf okuva luyabula ku baganda be baddamu okusisinkana zino ensisinkano z'olaba nga wayise emyaka 40 wali wayise emyaka 40 okuddamu musisinkana Allah akbar tega Yusuf yali yakyuka dda ne baganda be baakyuka dda naye abagamba emyaka egyo gyonna gyonna egiyiseewo era mukyasojja Yusuf kikola bantu baalimu omutima ogutali mulungi era muganda ne muganda we yali mubbi Allahu akbar iyasirika baga nti bwabanga abbye fakad saraka akhu lahu min qablu muganda ba ne muganda we yali mubbi fa asarraha yusufu fi nafsi yusufu naakisirikira mu mutima gwe walam yubdiha lahum naatakibatulira
قال ناغام أنتم شر مكانا نيبا أنتم مولي بابي والله أعلم بما تصفون نيكا الله أعلم يا سنغو كمانيا بما تصفون إبو بموغلا قالوا كتوبو بمنو بباربا نسبك يوسف واربو بيش بغامبا يوسف بيايا شاري موانا متو يغيندا ewajjajjaawe omusajja azaala maama nga waliyo essanamu n'amugera nga taliiwo n'alibba n'alitwala n'alyasayasa n'alyokya n'alisuula nanga ffe twagala byawonko kwekwokya essabo kwekwokya ebyawongo nkola ya bannabbi bonna kwetogiraba nkula ya bannabbi era abasiraamu abajira baga tekiriiyo era nabbi tebikola baba tebamanyi babaako ebibalinnye ku mitwe lwakiyo yokyagaa ku mitima gali agasigadde ogaleke omuntu waakuyitira okwokyaeyo erikukunadde eriomutima oba tewaliokezza dda oba waliokezza dda ye kale ffe bwetuba twokyaga kukunadde mwera mwe mugende mwokyaga emitima buli omu akwasaganye tukwasaganye namwe mukwasaganye yusufu yabbayo essanamu n'alitwala nalikubakuba nalitematema nalyokya abalala bagamba yusufu waliwo omu ku ba ankobe yamusaba taata we ng'ayagala omusigaza kati yusufu lye yabeeranga nga tayagala muta kati bagamba lumu n'abaako ekintu oba omukandala gwe yamusiba omukandala gwe yamusibamu kati bwamusibamu omukandala bano bajja okumunona ne basiŋŋaana nga abuuza kati ono baba basimbula n'abuuza omukandala gwe bagenda okunoonya nga yusufu ayakola ki ate namulayo erimu agitegedde dda ng'agambye aha akole ki asigaze wana nga baga yabbye kati kye baali bagamba bano naye nga tebyali bituufu byonna kisoboka okuba nti essanamu yali bba n'alyasa naye si kubba okutuufu kwennyini okwo tekuba kubba era waliyo omuvubuka omutambala eyo yambuuza twalina eddalasa ekibibi n'agamba taata wange imaamu nanga naye ne kesi ya lubaale naye bwe njibbayo kiramulwa kitya imaamu nga yalina ekesi ya lubaale omwana we bali butambala banne batta mutambala kyemutatukoze allah mwe mwasooka okuyingira obusiraamu ate mwe mwasooka obufuluma ne shiriki abakuraisi mbakwata empola naye banne batususeeko ayiyayiya oyo mwana wa imaamu yawaaba aŋaseeka imaamu ayinaki ayina ekesi ya lubaale njibbeyo bannaake allahu akbar qaalu kati bwe bamala okwegeyamu qaalu ne bamugamba ya ayuha al aziz owange gwe wekitiibwa inna lahu aban sheikhan kabira omwana oyo ayina taatawe musajja mukadde nnyo musajja mukulu nnyo fakhudh ahadana makana tukusaba mu kifo kye twalamu omulala yenna kuffe gwoba oyagadde bambi kuolwo nabo baali bakitaddemu imaani nabo baali bafuuse bantu balamu ddala olaba batuuka okwesaddaka bambi baali baleese omutima gwa imaani fakhudh ahadana makana muffe londamu omulala yenna gwoba otwala mu kifo kye inna naraaka min al muhsinin tukulaba oli musajja mulongoosa olaba olaba bamukakasaako nabo bennyini nabo bennyini bamukakasaako nti mulongoosa tewala omuntu bwaba mulongoosa wallahi n'abamuyinako obulabe bamanya nane musajja ye mulungi semuyinako tabu lwakuba naye mulungi lwakuba kale avumirira bino ebyamawuledi naye tayina mutawaana basobola okuwaako obujulizi bwenyini ate abantu bwe batyo ne bofa wallahi bajja ne boogera ng'ofudde ala musajja abadde alwanye wano ne wano wallahi bonyinga abadde tebakwagala woofa bajja ne boogera la musajja akoze omulimu guno bweguti ne bweguti allah akoze bulungi ku tawhid naye nga abadde tebakwagala qaala kati yusufu naye kyeyaba bagamba maadha llah audhu billah maadha llah bimaana audhu billah naye wogoma eri allah annaakhudha okubeera nga sisobola kukwata nakutwala illa man wajadna mataana inda okugjako yo yennyini gwe tusiŋŋanye n'ebintu byaffe agaa naye wogoma eri allah buba buli azaamaanya ekyo kikolebwa nze ntwala omuntu omulala talina musaala naga nti ekyo audhu billah siina gwe nsobola kutwala mulala okugjako yo gwe nsiŋŋanye n'ebintu byange inna idhan la zaalimuun bwe tunaakola ekyo
tujja kuba bayaza amaanyi nga tumulanga ki naye ate kisoboka falamma stayi asu bwe baamala okuggwamu essuubi falamma stayi asu minhu bwe baamala okuggwamu essuubi mu ye ndiki tebagenda mutwala mu mbeera yonna baggwamu essuubi tagenda mubawa mu mbeera yonna falamma stayi asu minhu bwe baamala okuggwamu essuubi mu ye tebagenda mutwala muganda waabwe khalasu najiya baddako babbali ne beyawula ne boogeraganyamu ekyama bokka bokka bokkolo kati bali bameka kumi baajukira bali ne bannaabwe ebyo nabyo badde bikolebwa abantu bonna ensi yonna eraba abakuŋŋanyi bonna balaba tebaga naye musooke mujje tuddeko wabbali tusooke twogeremu qaalu khalasu najiya qaala kabiiruhum kyeyava abagamba eyali asinga obukulu mu bo alam ta'lamu temukimanyi anna abakum tumazima taata wammwe kad akhadha alaikum mawthiqan min allah yabakozesezza endagaano ewa allah wa min qablu ma farattum fi yusufa ate neolubereberye mujjukira ekikolobero kyemwakola bwe mutazzaayo yusufu attafrit kwe kutatuukiriza kintu kibaita attafrit temwatuukiriza ne ku yusufu temwamuzzaayo naagamba nti falana abraha al arda nze bannange ekyange kyensazeewo wano sigenda kuvaawo nze nsigadde wano falan abraha al arda nze wano sigenda kuvaawo hatta ya adhana li abi okutuusa nga taata yanzikirizza okuddayo aw yahkuma allahu li oba okutuusa allah lwanaabawo kyansalirawo ekirala bannatafsiri baagamba ayinza okumpa olukwesikwesi engeri gye mubba ne mutwala oba okufiira wano ekitala kikaabe njagamba nze ngenda kusigala wano paka taata amala kunzikiriza sirina bwe nzira mu maaso ga muzeeyi nja kuswala ate ono yennyini yennyini omukulu eyali ayogera bagamba yennyini yeyaleeta n'ekirowoozo ekyokusula yusufu mu luzzi noono yennyini anaagamba nedda sigenda kugenda wahuwa khairu lhakimin kubanga katonda allah yasinga abalamuzi bonna amakulu yalina okusalawo okusembayo n'abagamba irujiu ila abikum muddeeyo eri taata wammwe fakulu mumugambe ya abaana taata waffe inna bnaka saraka omwana wo abbye wama shahidina illa bima alimna tetuwa bujulizi okujjako kwekyo kyetumanyidde ddala naffe kino tukiwaako obujulizi omwana tulabye nga ekikopo bakijja mugugu gwe wama kunna lilghaibi hafidhin ate naffe twali tetumanyi byekwese tibwe tunamutwala nabba naffe twali tetumanyi byekwese tibwe tunatwala nakolaki ne bamugamba wasali lqaryata allati kunna fiiha bweoba oyagala taata osobola n'okubuuza ekyalo gye twabadde buuza ku bantu b'emisiri banna ekikyali kitya si kyekyokka waliira allati aqbalna fiiha ne kalavaani gye twajjiramu ne konvoyi gye twalimu bonna osobola okubabuuza wa inna la sadiquun era tukakasa twogera maki mazima tugera koma olwaleero bwe tugenda okutandikira nga bamaze okukomawo wa taata waabwe balipooti nze ti omwana akoze ki asigaddeyo bamukutte n'omusango ogumuvunaanyiza ogumuvunaanwa ogumusigazayo gwa buki gwa bubbi wallahu taala alam wasalla llahu wasallama wabaraka nabiina muhammad waala alihi wasahbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin.